Etakeri kanirua lisangiwa kuchalo jimbo mubusiro mu district ye wakiso ku bloko 282 plot number na ngaino litude kuyika nkaga mukaga no musobyo okusinzira ku sentebe wachalo kino Joseph Mulinde abakani etakalino bali wasatu okuli muzai Simon Sachito Biarunga Robert ne Richard Sachizivo kuva kinana musanfu ndi mukulembeze kuchalo kino naye nga obwa sentebe nabufuna 12 mugumu nkulondo okwo Kemanyi kutaka eri likayanirwa poloti eri poloti ana bloko 282 okusinzira ku kifaananyi ky'ennyinzo bawa ettaka eri likayanirwa abantu ba mirundi esatu asooka Simon Sekitto owookubiri Richard Sekizivu owookusatu obudde buno ye Byaruhanga Robert Steven Sente bagamati ettaka lino limaze bbanga nga liriko enkayana era waliwo n'essomero lyalizimbibwako ne limenyebwa wabula ekyewuunyisa era ekimulemesezza okutegeera oludda olutuufu enjuyi zonna eziwanagana buli omu alina ebiwandiiko ebikakasa obwannannyini byatamanyibwa gye baabijja naye nange ng'omukulembeze ensobeddwa okumanya nannyini ttaka omutuufu yaani ebiwandiiko binsanga wano ebiraga nti ono ye nannyini omutuufu era mukusooka ettaka eryo bagamba lya lya Simon Sekitto era bw'osoma ku Elia Sheddu eraga Simon Sekitto naye Richard naye Sekizivu bali luno buza abali awo naye agamba lirye era yazimbako essomero mu myaka gy'ekyenda naye essomero lyazimbako bali koona n'erigwa ku ttaka Ono wasabidi RDC w'ekitundu kino ayingire mu nsonga zino kuba bo zaabalemeredde ate abatuuze be bali ku bunkenke Kati obudde buno nange ng'omukulembeze nkyalimu okubuusabuusa sinnamanya nannyini ettaka omutuufu yaani okujjako nga tuyambiddwa ofiisi ya RDC ye neetuzuulira oba neetuwa ebbaluwa etukakasa nannyini ettaka omutuufu nti y'ono kubanga ettaka lizzeeko embeera nnyingi etadde ekyalo ku buki ku bunkenke balwanira eyo abamu baleetako abavubuka be bajje mu kibuga bakuume ettaka eryo ate abatuuze abalinaanyeewo abavubuka abo ne babayisa buki bubi Sente abagala okugula ettaka abawadde gabuwa okusooka okukola ng'okunoonyereza okumala ku ttaka lye babagenda okugula kuba bayinza okumaliriza nga baguze empewo era waliwo be yagobako nga baagala okugula ettaka lyerimu erikayanirwa Muzei Simon Sachitto omu ku bakaani ettaka eryogerwako gwe tusobodde okwogerako naye ategeezezza ng'ettaka lino bwe liri erirye bwoya era yaligula ku ntandika y'emyaka gy'ensanvu ku mugenzi Omumbejja Gannima wabula entalo ezaali omu myaka egyagoberera ze zaabawaliriza okusooka okulyabulira basobole okutaasa obulamu ettaka naligula mu mwaka gwa 72 awo naligula ku Omumbejja mugenzi yafa bamuyitanga Gannima namukaya ng'abeera Kawempe naye nga ali mu lulinyi lw'abalangira lwa Kabaka Ssuuna Sekitto kati ayagala gavumenti eyingire mu nsonga z'ettaka lino olw'ensonga nti bannakigwanizi baagala kulitwala nandisabye gavumenti empe eddembe nkose ettaka lyange nga bwe nali ndisasudde nina abajulizi kutaka kwenyini gye bali Paul Mugaba, yabaddeyo kwa Dr. TV Amasukuru.